twala omukisa guno okwebaza ennyo Uganda yonna njagala kwebaza Uganda njagala kwebaza banna Uganda abali wano n'abali ebweru njagala mu ngeri enjawulo okwebaza banna mityana mwebale nnyo kumpagira mwebale kunjagala mwebale kundaga mukwano n'olugendo luno lwokko tulutambudde ffenna njagala kwebaza ekibiina kyange kya National Unity Platform kubanga nakyo kimpagidde nnyo njagala kwebaza bannamateeka abange bakoze omulimu gwa ttendo bakoze omulimu mulungi. Omuntu kwenda wangula n'obululu buyitirivu nnyo yagenda mu kkooti nga yeemulugunya bwe yagenda mu kkooti nange ne ngamba tugende mu kkooti naye mmanyi kati mukakkamu ategedde nti namuwangula era nina okukkiriza nti ajja kukkiriza abantu b'emityana mbaweereze mu mirembe. Amanyi agateredwa musango guno nga timu yonna eyabannamateeka nga timu yonna eya Joyce Bagala nga timu yonna eyekibiina kya NUP nga timu yonna eyabantu b'emityana tegafudde toge kubanga omulamuzi w'emityana yatukola ekigambo kinene nnyo omulamuzi n'agamba nti byonna byonna n'agamba tewaliwo kino tewaliwo kiri Joyce ya yalina obulubungi na chi naina amaliriza nga alesa akantu kamukoka akabribali atenga ne ku scene obribali Joyce jebagamba scene Joyce tialiwo nti uno bamusanze awayo sent tewaliwo bagamba nti agent nti uno nti yawayo sent abantu bebogerako honorable zake na yali mukalu nga member atete waliwo obujulizi bwe baleeta nti kkooti ejeyo amazima gano naye twagala era okukiggumiza nti NRM regime yeekozesa ensimbi okugulirira abantu kakati kibadde kituluma ate Nabakooba ne banne abakozesa ensimbi okugulirira abantu ate bakiteeke ku Joyce eyakanvasinga akaluluke n'akanoonya mu mwalaali n'awangula ate ne bakola ebifaanana we bitu so tuli basanyufu. Nti Court of Appeal amazima egalabye ate twagala nabo benyini ababadde mabega w'ebintu bino kye twali sanyusi kye twali wadde twagala nti babaliirise babalagire batuliirire naye ekyo kusaidi eyo kkooti nkulaba kwayo egambye nti kale ke musonyiwe kosi ekyo kyokka kitunyizeemu kubanga honorable Joyce Bagala ne timu fena tuyise mbugu bibunjo okutuuka wano bali badde batuliirira naye kale agenda ali enkoko ye nti ensonga ezimu ze twasalawo emisingi gye twayimirirako mu constitution ya 1995 gye gy'okubanga abantu besalirawo abantu baabwe kino kyokka ekyokkooti okusalawo nti baagala abantu gwe baalonda kitegeeza nti bannayuganda bwe baba nga basazeewo ekintu bannange ne batuuka ne babasalawo bwe bati ekyo kiba kizzaamu abantu amaanyi tikabagende nga balonde kubanga obumu ku buvunaanyizibwa bw'omuntu kwe kugamba nga alonde waba awezeza emyaka 18 naye buli womumalamu amaanyi ng'omuntu alonda ate n'olangirira kirala oba omumenya naye ekyono kyeraga lwatu nti bannamityana balonda baagala naye omusingi ogwo gulagiddwa leero tusuubira nti gugenda kulagibika nga buli lukya. Naye nze nga litiganti kubanga omuwaabi omulimu ogwange ngukoze okujjayo amazima nebaza kkooti of appeal okuba nti nno ebadde soba ebaddemu obugunjufu nezzaayo omusango guno mu high court.
can you be? People power! Our power!